Pulezidenti w'ekibiina kya DP Norbert Mao alabudde bwe bali ku ludda oluvuganya gavumenti okwewala enkaayana n'okwerumaaluma bwe baba nga bakuwangula entebe y'obukulembeze gye basinga okweggwanyiza. Abantu balindiridde ekintu ekimu, bano abaagala okukulembera eggwanga banaayingirako mu kisenge ne bakaanya. Njagala kubagumya ensonga eyo mugitulekere, fe abaagala obwa pulezidenti temugiyingiramu nnyo, kuba fe abaagala obwa pulezidenti buli omu alina waasinziira, buli omu alina enkuuze. Twagala tukoleze ekyoto ekimu nga kisobola okukeesa obudde mu kaweewo kano ke tulimu mu Uganda. N'olwekyo Norbert Mao ajja kuleeta enkuuze, Besigye naye aleeta enkuuze, Mugisha Muntu aleeta enkuuze, Bobi Wine naye aleeta enkuuze. Tukolereze ekyoto mwe mukolebwa ogwakujja, ekyoto kireme kuzikira. Mao y'omu ku bagenyi abayite abeetabye ku mukolo ogw'okwebaza abalonzi ab'e Nalukolongo abaayira ssentebe omujja Sulaiman Miti kwe yeebalizza abalonzi be olw'akalulu ke baamuwa gye buvuddeko. Mao y'omu akozesezza omukisa guno n'akunga Loodimeeya w'ekibuga Kampala Ssalongo Erias Lukwago n'omubaka w'ekibuga ky'e Mukono Betty Nambooze Bakireke okudda mu kibiina basobole okudda ku ntiko. Nali awo nga nkowoola abantu ng'abantu bagamba Mao omala obudde, kati abasuubi tuli nabo, abatijje tuli nabo. Temundaba bulijjo nga ntambula ne Saamu Lubega n'abalala bonna twogera nabo, ne Loodimeeya naye tugenda musikayo, n'ow'e Mukono muto wange Bobi Wine naye mbadde naye ku ssimu olwaleero. Mao asabye gavumenti okwongera amaanyi mu byokwerinda by'eggwanga n'okulwanyisa ettemu erikyase ennyo ensangi zino mu ggwanga. Abakubwa amasasi nga bakirumira babiriga, Sebo Sheikh kkiriza okusaasira kwange, simanyi lwaki bano abatujju ate emidumu bagitunuza nnyo eri abasiraamu. Sebo nze ayogera ndi muzukulu wa Haji Saadi Kizito, n'olwekyo ekintu ekyo nange kinkwatako nnyo. Ffe nga DP tusazeewo okukola ebintu bino ebisatu. Ekisooka, bamemba baffe mu palamenti ensonga zino bagenda kuziremerako. Ekyokubiri, tusazeewo okutwala emisango gino mu kooti ga Democratic Party. Nze Robert Onyango, wano e Nalukolongo.